Onaku lweggulo Parliament y'eggwanga Uganda ng'ekubirizibwa Honorable Anta Amongo bayisizza amateeka amakakkali ku muze guno ogw'okulya ebisiyaga. Ku abaka 529 abatuula mu Parliament y'eggwanga Uganda, abaka 389 bakkiriziganyizza tuguna omuze si gwaffe era si munnansi. Wano nno we basinzidde okuyisa amateeka amakakkali kwabo abenyigira mu muze guno ogw'okulya ebisiyaga. Nga go wenna anaayingiza omwana omuto mu muze guno ogw'okulya ebisiyaga, omusango ne gukusinga ojja kusibwa maisha, obulambo bwonna ojja kumala mu mbuzi ekogga. Go wenna ayingiza omuntu aliko obulemu obwoyo gw'olinako obuvunaanyizibwa mu muze guno ogw'okulya ebisiyaga n'afunayo n'ebirwadde, omusango kasita gukusinga oli wakuwanikibwa kalabba. Go wenna aneenyigira mu bufumbo bw'ekikula ekimu, ekimusajja awasa musajja munne, omukazi awasa mukazi munne, nammwe ababadde ku mukolo ogwo, singa oli abawaabira omusango ne gubasinga kati mujja kusibwa emyaka 10. Go wenna anaasangibwa ng'osoma obutabo oba okulaba vidiyo ezirimu omuze guno ogw'okulya ebisiyaga, naawe ojja kusibwa emyaka 10. Go wenna anaasangibwa ng'opolomootinga omuze guno, olina engeri gy'oteekamu ssente okulaba ng'omuze guno ogugenda maaso, singa omusango gukamuvi bajja kusiba emyaka gy'20. Gwe nannyini kifo ng'omuze guno gye gukolerwa, naye nga tuwavaayo okutegeeza poliisi ekuli okumpi nti mumanyi nti ndabika wano waliwo omuze ogenda maaso, singa oli ajja n'akuwaabira ne kizuuka nti mu kifo kyekyo ky'olina mubaddemu engeri y'okuba ng'omuze guno gutambuliramu, naawe bajja kusiba emyaka 10. Omwana yenna anaasangibwa nga yeenyigidde mu muze guno ng'ali wansi w'emyaka 18 ng'abadde agukola, oyo ajja kusibwa emyaka 3. Kaakati nno etteeka lino oba amateeka ago gaamaze dda okubagibwa Paliyamenti yaffe. Tulinze kimu kulaba ng'omukulembeze w'eggwanga Kaweejumbira ateekako omukono, awo nno gatandika okubanga gakola oba ngakosebwa abalamuzi b'eggwanga Uganda. Omubaka ayaleese etteeka lino owa Bugiri Municipality Asuman Basalirwa yategeeza nti kati kawedde ketunde bulenzi mukulembeze w'eggwanga asayininge ku luno aleke kwekwasa kintu kyonna. Awo nno mu abantu abalina obujulizi muveeyo mutandike okubanga muluma abantu bano nti gundi n'egundi gundi n'egundi, tulabe nti oba oli awo ensi yaffe tuyinza okubanga tugezaako okubanga omuze guno tegubona nnyo mu bantu abalala. Amannya gyatu SB Media nga bulijjo aliwo okutuusaako ago agaba galiwo